Wekebere la gomusawo kebeza. Nasoka kulaba kovu ku mubiri kabanza kurora ensundu hamu na epampia hamubiri nasoka kulaba enkovu nga zize enkovu ate zinumaluma mu katono yani ndoza anti obalina bye nabuuka nagenda mbasa abakinansi nibankolako nibigana abantu bano bali na ki ekibagatta bonna bawanguzi bakaawonawo ndi mwanguzi kaposi sakoma na muwangula kaposi sakoma kyekiki kaposi sakoma kikacha kokolo oba kansa atera kukwata ennyo olususu amaaso oba mukamwa n'ebitundu ebirala eby'omunda ng'ebyenda oba amawugwe abikwata. Kaposi sakoma akwata buli omu. Iye, buli muntu yenna kaposi sakoma asobola omukwata. Abaana, abato, abakulu, abakazi n'abasajja. Abantu b'omu byalo n'ab'omu kibuga bonna asobola obbakwata. Emikisa gy'okufuna kaposi sakoma giba mingi ddala. Singa omuntu abeera n'akawuka ka kaposi sakoma, omubiri gwe gunafuwa. Ebintu ebimu ebiyinza okuleetera amaanyi g'omuntu mu mubiri okukendeera mulimu akawuka, okubeera ku madagala ag'enjawulo, okukaddiwa, oba okubeera n'endwadde endala nga kookolo ez'emirundi endala. Mmanya ntya nti nakaposi sakoma? Bubonero ki bwenyinza okufuna ku lususu lwange? Amabala ga kaposi sakoma gatera okuba olususu. Olumu enkovu zino oba amabala eza kaposi sakoma zibeera teziruma bwe ziba zikyali nto. Amabala gano olumu gabeera ga museetwe, olumu nga gakukunadde, olumu nga gazimbye ng'obutiko ku lususu lw'omuntu nga bwe tulaba mu bifaananyi bino. Musawo, ogambye enkovu za kaposi sakoma teziruma. Ekyo kitegeeza kaposi sakoma si wa bulabe nga kansooli omulala. Yadde nga amabala ga kaposi sakoma tegatera kubanga galuma, ekyo tekitegeeza nti kaposi sakoma si wa bulabe nga kansa ziri endala. Kaposi sakoma akulira ku sipiidi ya mangu ddala era buli lw'olwewaka nga tofuna bujjanjabi kansa ono abeera muzibu ddala okujjanjaba. Okuzuula kaposi sakoma amangu oba kokolowa olususu ono amangu, oteekeddwa okuba ng'ofaayo nnyo ku ngeri ki olususu lwo gye lufaananamu. Ng'omaze okunaaba oba ng'ogenda okunaaba, kyandibadde kirungi okukozesa obulabirwamu bubiri, ng'akamu kakozesa mu maaso, ng'akalala kakozesa mabega, n'okebera olususu lwo mu kamwa oba mu maaso. Bw'oba n'omwagalwawo oyinza okumusaba n'akukebera okuva ku mutwe paka ku magulu. Era n'omusaba akubuulire singa aba azuddeyo enkovu oba amabala ku lususu lwo agatali ga bulijjo. Musawo, bwe mba nga nina ekintu kyonna ku lususu lwange nga kyefaananyiriza ng'ekyo ky'oyogeddeko, kitegeeza mba nina kaposi sakoma? Nedda. Buli lw'olaba amabala agafaanana ng'obwedda ge twogerako ku lususu lwo, ekyo tekitegeeza nti olina kaposi sakoma. Kyandibadde kirungi nnyo buli lw'olaba amabala agafaanana ng'obwedda ge twogerako okugenda ew'omusawo n'ogamulaga. Omusawo ajja geekenneenya ageetegereze era agakebere. Era bw'anaaba alina kye yeekengedde, ajja kukusaba akutwale mu kasenge ayongere okukukebera. Musawo, nze mbuuza, okukebera okwo kwa ngeri ki?
Omusawo ajja kutunuulira enkovu ezo n'obwegendereza eziri ku mubiri gwo zonna, ng'ogaseeko amaaso, mu kamwa n'ebitundu ebirala ebiri ku mutwe. Ajja kukusaba oggyemu engoye zo oba okusitula engoye zo waggulu, asobole okukebera ebitundu byo eby'omubiri ebisigadde, alabe oba waliyo enkovu endala. Omusawo ajja kulondako emu ku nkovu era agikebere. Omusawo ajja kusannyalaza enkovu w'eri era akozese akuuma akatono akeefaananyiriza nga kalaamu, akuggyeko akasusu katono kw'emu ku nkovu ezifaanana ng'ezakapoosiisi sakoma. Olwo ajja kaweereza eri abasawo abakugu bakakebere nga bakozesa ebyuma ebikugu. Ojja kuweebwa ebinaava mu kukeberebwa kw'akanyama nga wayiseewo ennaku ntono. Ebivaamu bwe biba biraze kaposiisa koma, omusawo wo ajja kwogera naawe ku ngeri gy'olina okufunamu obujjanjabi. Ebivaamu bwe biraga nti si kaposiisa koma, omusawo wo ajja kukuwa amagezi okugenda mu maaso ng'okebera ng'omubiri gwo bulijjo. Najja mu ddwaliro eddene we natandikira okufuna obujjanjabi. Abasawo bandaga omukwano, ne batandika okunkolako, basalako obunyama awali enkovu. Nze mbuuza, bwe nina n'omuntu alina kaposiisa koma asobola okumunsiiga? Nedda, kaposiisa koma tasobola kukwata ng'okutte ku mulwadde alina enkovu oba amabala ga kaposiisi sakoma. Musawo, nze abadde abuuza, kaposiisi sakoma naye bamuloga? Nedda, kaposiisi sakoma tebamuloga. Kyandibadde kirungi buli omu okumanya nti kaposiisi sakoma kika kya kansa oba kokolo, era asobola okujjanjaba obulungi mu ddwaliro singa aba azuuliddwa ng'akyali muto. Musawo, kiki ekiyinza okubaawo singa kaposiisi sakoma aba tajjanjabiddwa? Singa kaposiisi sakoma tajjanjabwa, omuntu asobola okufa. Nasooka kulaba nkovu ku mubiri. Kati engeri gye nnali nkolako mu kemiko, ndowooza oba kemiko ze zikireese. Habwokuba ebintu bino nkabiroola baitu kabita ku nduma, kyonka nkabiroola hati tikyanyangu biragenda irwaruka nkabita kusaasa. Hatubyatandikire ku nduma n'obunyajwamu amagezi g'okugenda hairwaru. Abantu abalala bali mu mbeera nga gye nalimu, amagezi gemba wanti bw'olaba ekintu kyonna ky'otategeera ku lususu lwo n'oweeba nkovu ng'eyongedde okuzimba newe kiba kidduka bunambiro eri omusawo akuwe ku magezi otya bwe muyinza okikwasaganya. Abantu abalala abali mu mbeera nga gye nalimu mbawa amagezi ang'okugenda nga mu malwaliro babakebere obulwadde, balabe oba obulwadde bwe obulinga obwange, bafune obujjanjabi babeere bulungi nga nze bwendi kati. Abantu bano balina ki ekibagatta? Bonna bawanguzi bakaawonawo. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Ndi muwanguzi. Kaposiisi sakoma namuwangula. Naawe nsobola okuwangula kaposiisi sakoma. Remember, look, show, test. Weekebere, laga omusawo, kebeza.